President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwetwogera kati bw'abadde ava e Kawempe okukomawo ewaka we obusajja bwagadde omukolako effujjo bwagadde omulemesa okutuuka obulungi naye twongera obajjukiza n'obategeeza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine the President of Uganda amaze okuba nga ayita mu busajja obadde bulowooza nti taatuuke obadde bulowooza nti bulina kye bugenda omukolako baganda bange mikwano gyange oyo omwagalo w'abangi His Excellency the President of Uganda twongera obajjukiza n'okubategeeza nti bano bonna abakola ebikolwa balaga nti bakitalo nnyo ne balaga nti balina ekyenjawulo kye bayinza okukola ne balaga nti balina ekyamagezi kye bayinza okutuusaawo twongera obajjukiza n'obategeeza nti byonna batawaanira bwereere bannayuganda bamanyi kye baagala bannayuganda basaba okwagala mukulembeze waabwe ate nga tukyalina kyobagamba wadde okubaza emabega tukkiririza nti Mukama Katonda yeta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ajja kukola ebyafaayo era eggwanga lyaffe lijja kunyolwa ate era tujja kufuna ekituufu ekisinga. Wake up Ugandans. Thank you for loving Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Thank you for choosing him. Thank you for loving Uganda. Mwebale kuteekako tafaali lyammwe. Mwebale kubaawo. Mwebale kakasa. Mwebale kwagala mukulembeze waffe. Mwebale kukkiriza President y'abaatukulembera. Bannange tuli basiimu. Ate obusiimu bwaffe tetugenda just kubulaga mu bigambo. Bingi bitugenda tuukako. Bingi bitugenda okukola. Era basuubira nti buli omu ajja kubeera satisfied n'ekyo kyayagala n'ekyo kyasuubira kula eggwanga lyaffe ne Uganda yaffe otambulira wamu ate nga n'ebigendererwa tulina bimu. Tulina okukkiriza nti buli tafaali ly'oteekako, buli kwogera kw'oyogera, buli kigambo ky'ofulumya kibaawo okukyusa omutima ate kibaawo ekitamiza kutukkiriza. Maaso n'obaweereza bannaye tuline kanso Nalukoola abadde alaga obutali bumativu oba abasiba bagenda bakwatibwa oba tateebwa Bobi Wine bamachete ng'agezaako okulaga obutali bumativu bw'olw'essaati gy'ayambadde eriko Bobi Wine. Omulundi guno singa nakyemalira Museveni amala nabba akalulu kaffe wano nakoda nze siri muntu wa bulijjo ayinza okulemwa okufa ennyanja n'afa akataba. Mr. President, tolaba ekigenda mu maaso abawagizi ba Nalukoola emizira egikuddeko naye bo basigadde bayimba erinnya limu nti Nalukoola basigadde bayimba omubaka waabwe Nalukoola. Oyo yonna yonna gy'oli ojja kuwulira muno mulalamu ano tekajja kukwatibwa tekajja kubbibwa enna yeesunga okubba akalu ka Nalukoola owedde. babadde jasi bongeramu abeere nga mufuna bukalamu. People power. We, Mr. President,
buli kimu ekyannamukadde munnamagye Museveni kyanaabuuka buli kimu makulu ne tiyagaasi takyanoga takyabalagala kale bwe bamukubye nabadde manya akyalinga owedda saazibiridde n'amaaso tabalagala basebo ne bannawe Museveni yaleta candidate naye candidate babiwo omulabye ku kifaananyi awo olabanga anyirira naye buli kyayogera kyanaabuuka nabwogezaako mutembeeta obanga awandiika ku funfugu byowandiikako byebisebbuuka temuli kantu basebo ne banyabo the people power our power ra ja olunaku lwajjo nafunye omukisa okulaba kwoyo omuwala Janannambi nemubuulira nti bakitaawe baayiwa omusaayi gw'Abannayuganda olwo ne balyoka beewaŋŋamya mu buyinza ne balyoka balya buli kalungi kaffe ke twali badde nako n'ebiseera byaffe eby'omu maaso ne babirya bassebo ne bannyabo kati ne bamala ne baleeta muwala waabwe oyo atalina kantu ne bw'ayogeranga akuba kampeyini emboozi ye ayagala kulongoosa myala ayagala kukuŋŋaanya bisaaniiko ng'ate ekifo kyasaba kya bammemba bwa paalamenti kati omuntu ng'oyo munaku nnyo basabo ne bannyabo naye ayagala bakitaawe batte abantu atambulire mu bitaba by'omusaayi gw'Abaganda baffe agende alayire basebo ne bannyabo tetujja kukkiriza people power our power abaana bageto kambabuulire abatazekula mando bakomawo okutta abalala mweteeketeeke basebo ne bannyabo teri osobola kuvuga nga mbalaasi okugjako omugongo nga gweweseemu temukkiriza bubbi muveeyo tukayanire obuwanguzi bwaffe kubanga abalina amaanyi g'abantu people power our power ra cha Mr. President nzikiriza nga sinnalaga wala nsooke neebaza abakulembeze bakoze eby'ensonga gwe soogera erinnya nkwegayiridde tonnenya namwe mulaba akaseera kendimu bannange si kaseera kangu naye obukulembeze bwa Kkunga mwebale nnyo wansi w'obukulembeze bwa Chairman Nyanzi mbeebaza nnyo Haji Hamudani Ssemugoma weebale Haji Atinabatanzi weebale Bwana Serubiri Charles weebale neebaza nnyo omwami Emmanuel Sserunjogi Chairman wa Nuupu mu Kawempe mbeebaza nnyo abakulembeze baawano Honorable Latifu Ssebaggala weebale byokola mbiwulira ssebo bammemba ba Parliament okuviira ddala waggulu ku bukulembeze Deputy President weebale nnyo Honorable Muwanga Kivumbi weebale nnyo Leader wa Opposition weebale nnyo Senior Legislator Betty Namboze Honorable weebale nnyo Honorable Namuga weebale nnyo Honorable Sewungu Sebo President Honorable Sewungu oyo yamperekerako ku Sunday nengenda okusaba mu Ekereziya Katulika ku St. Kizito ne ku St. Peters Sebo nenjogerayo n'Akazungu Abakristo nga bayagala Akazungu kangalukoola bammemba ba Parliament bannange mwebale ate Sebo President nsaba nzikirize neebaze maama wa Honorable Mayor owa Masaka City Honorable Florence Namayanja bannange yampadde esaala ennungi
mukama wange bamemba mu palamenti abakulembeze mu gavumenti ez'ebitundu basipiika wa Kampala ne basipiika abalala bakansalas babikwano mu nsonyiwe abakulembeze b'ebibiina by'obufuzi mwebale nnyo bakama bange mbegayiridde mu nsonyiwe kisobola bamenya mwenna mbegayiridde bakwano bwenna basanganga mbyanga bagamba mwebale nnyo naye sirina bwenkikola bannabitone apika pawa mukama wange bannabitone okuviira ddala ku Sir Mathias Walukagga n'abalala bayitirivu basenga bajje ne bapafominga ate ng'obuyimba bwabwe bukwata nnyo abamu naawe obeerabiddeko abalala tewaba ng'oli omusajja bamuyita ngenda mukubuulira nga ngenda maaso arayiminga afulowinga akulukuta sekamusi mukama wange bakubye ekintu wano naye bannanga abakulu ennyo bafuuti sojayi amange bakyalimu ekambabuulire mungumiikirizeemu naye nabategeera nnyo mbalimu nnyo Mr. President mu kiseera kino nzikiriza nina obubaka obw'enjawulo bwenjagala okuweereza Electoral Commission ngisaba ebeere in charge olunaku lwaleero twabadde tulina kubeera bwayise wano naye abantu be bwayise wano babalyazaamaanyiza basiyaguse eggendo okuva eyo bajje wano so nga ate twakkaanya bulungi wa kandidate gy'alina okubeera kandidate ki na budde ki naye batuyiikiriza ne batakomaoko abakwata mundu ne batulumbagana ne batukuba ebyasi ne batukuba tiyagasi abantu baffe babakutte omuyambi wange Kasule Umaru bamukutte bamubuzizaawo kuba tunoonyeza ku police stations we tubadde tumusuubira ng'eyeekanyanya n'eyeekawempe nga taliiwo ng'ate bavudde ku kukkaanya kwaffe kwe twatuuseeko ne RPC atuula ekawempe omuntu wange bamutemangu ddala n'emmotoka yange n'amasimu gange n'ebiwandiiko byange n'ebintu byange byenkozesa mu bwalo yange sitampu yange n'ebirala babitutte abapoliisi basebo ne banyabo ebyo byonna bye bakola twagala kutumala mu maanyi naye tetugooka kubaffe maanyi epepa pawa awa pawa ra ja sebo akulira akakiiko k'ebyokulonda weebeereremu bwana byabakama ffe tetugenda kugawa ssente okutulangirira ffe tetuwanguzi tebakulimba ebyo ebibozibozi byempulira simanyi omala okuwangula akalulu naye ate returning officer n'agamba bw'otoleete ssente bwezi tisikulangirira wowe tulina tujja kasomuzanyira ku buwanguzi waffe era nkubuulira Mr. President tufunye amawulire nga waliwo bokisi z'obululu 10 zitambula ng'ekiwendo ekyo kiguliddwamu kyeyamaani w'omuluka guno ali wamu ne kyeyamaani w'ekyalo wano ali wamu ne kansala Mukooza era Mukooza awaddeyo enju ye bwe baba batiikingira obululu